Abatuuze bano okukola efujjo mbadde n'okuziba oluguudo kidiidde bubbi bwe bagamba nti buyitiridde mu kitundu kyabwe kyokka nga bekikwatako mulina b'akakiiko k'ekyalo ne poliisi tebeefiirayo. Ababbi batta abantu, ababbi bamenya amayumba, ababbi batwala buli kintu kya muntu. Sawa zino amafuta mugajjewa agabale sasawe. Poliisi ya Kampala mukadde n'eyeerugala zituuse ne zijjayo emisanvu mu luguudo kyokka abantu baginenyezza okuyita mu bwangu okutuuka nga buli lwabaawo obubbi ne babakubira amasimu bategeeza nga batalina mafuta mu motoka. Bongeddeko nti mu ssabbiiti ssatu emabega ababbi babadde beeriisa nkuli mu kitundu kyabwe nga waliwo n'abaakwatibwa n'atwalibwa ku poliisi wabula ne bayimbulwa era nga balumiriza poliisi okusaba abantu abatwala ababbi ku poliisi ssente. Ababbi bajja ne basala mu busazi enzigi ne bazisawali eri. Bazikiro ne bamenya edduuka ne bajjamu bulikamu ke baagala ne bagenda ne bannayiba ne bamenya ne bamugamba gira sente ne baziggyayo ne baziteekaawo ne batwala sente simu engoye buli kimu nakati abange zinake ninaade naaka. Poliisi etya ababbi abalina emmundu. Teri kirala kubanga senga badde tebatya ababbi abalina emmundu senga babeera wano nga bakuuma wano. Nasanga ennyuma yange bagimenya baatula tivi nisawuma nasabira asomeramu ibitabo babitwara na sente nagamba nkyayimani nayiropoti nkyayimani yangamba genda ku poliisi onatutse ku poliisi banyigyeho emitwalo egi. Evelyn Alinda nga yakulira poliisi y'e Masanafu asuubizza okukwatagana n'abatuuze okusaba obukiiko obunayamba ku poliisi okukuuma ekyalo. Tusobole okukwatagana n'aba LOCs nyongereko abasirikale n'abantu ba bulijjo tukole patrols. Yakulira poliisi ya Kampala mukadde Emmanuel Ocha Mulinga aweza okuteeka akayumba ka poliisi mu kitundu ekyo n'emmotoka za patrol bbiri okulawuna ekyalo. We are going to have booth in this place now. Ate poliisi ya Kira Road ekutte omukazi Monica Liz ayibazibwe agambibwa okweyitibwa poliisi nti akola mu ofiisi ya General Kale Kayihula n'atulugunya abasirikale ba poliisi ez'enjawulo mu matadde n'okusabayo abazibe emisango. Ng'agenda ku station ya poliisi nga yeekozesa ranka eno ng'ayagala okukola ki okufuna omusibe oba ng'ayagala kwogera n'omusibe oba ng'ayagala okukozesa ekintu kyonna kyekyagala. Okwatibwa kidiidde okugenda ku poliisi ya Jinja Road n'asabayo omusibe Mutesa Irene n'amutwala mu kifo ekitamanyiddwa n'amutulugunya. Ate oluvannyuma n'ajja n'agamba nti avudde mu CID headquarters ayagala to interrogate ono mukazi ono Mutesi bwe mamuwa n'atandika okumutulugunya. Ayebazibwa yeezobye n'abasirikale abadde bamuggyako ekikooti kyabadde ebika mu maaso ng'abategeeza nga balina eddembe okukola buli kyayagala. Amyuka omwogezi wa poliisi mu ggwanga Patrick Onyango agambye nti ayebazibwa agenda kuvunaanibwa emisango egy'enjawulo bw'atyo n'alaga ne bannamawulire emmotoka ezaakwatiddwa nga teziriiko bannyinizo. Naye kati tumaze okumukwata tugenda kumuvunana omusango of impersonation, torture. Sise Birungi ne Joseph Setimba be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.